Alright, hevela Ugandan lifestyle, amanya ambira waswa Emmanuel kutu sako Biansi Reloaded, of course, as the usual case, sawa zivela bili kunakolo mkaga, ate neku sawa bili kunakolo kusatu, jebya gwira. Kulo mkaga jebya atandikida, ate kulo kusatu nila jebya gwira. Mwebele nyomu inaba tugobili daba tumuzako, following up kukura Biansi, naba funamu echo huiga, yes. This time around, kasina wa genda wala, Biansi kutusi wako wanafa wa Rose Constructions, kuziro msavu, Mwana mwana chena na mwana safu mwana chena mutano. Kaso ke mbuzi kubano, Victoria Mulindu uliotia, NT, Mezirana, bayani, Mahasa, Emmanuel, nkula msiza, anio mwana, Sophie Bo, nkula msiza, Mutesa Sara, Johnny Oku, Aijuka Lucky, Anisha, Saudi, nawe kutumide, then yani, Mami Feva, uli musichi, nawe kutumide, Mwanguzi Barbara Kulamusiza Nampi Jafatuma Asimwe Enidi Na balamwena ababera ko mwole nyoko nga mtu gobera. Yes, this weekend Mubiansi Reloaded nga sina magenda wala Rose Construction na wajiba gambieko ate mchana Rose Gambia saa Kulamusiza sister uliotia uwele joko wasaga nyo kutumide jori njagala tufune complaining atu wafe chicha complaining ako Chiche chimusumbu wa. Katumalomu na. Njiwa liku nyamu? Sasa. Uli ucha? Ndiyo, wento. Nyongela kudohozi, kuri ogeda mpula. Chichi otoli mnambulu onji chimara. Mwanji? Imula mula mungu. Nae, chiche chukufudu kubela mnyika. Mbela sinu nje? Mbela sinu nje na kama. Okay. Wabade ombise kuko. Mtu ogerezi ganye muko. Mbela gara kubwa kubi ongamba. Yes. Chichi? Mafune ebizibu? Mm-hmm. Ela, yebi antu senu jende. Okay. Niyo yogera mpula. Niyo yogera nga mtu ulisi ganyo. Nga buwe njogera. Zenga njogeza mani. Wachiku yogera mpula. Hebizibu wafuna vinji. Hebizibu vinji. Vine mele de. Mbele kufukide chizi. Mbele mfukide chizi. Mfukide chilala. Ok. Sima nchi dako. Sima nchi genda maa. So ndi yao. Wangabi wafuna obuzibu. Obuzibu wata andika butia. Obuzibu wata andika. Nalino mami wange. Okay. Yao gele ngotunuli denze? Nalina mami wange. Na agenda ni yola sente. So, waino mami wu? Mami yani amani? Mami wange, bamita Sam. Mwabufuna oine miyake mpo mami? Mwabukugama mwakamali banga? Banga china ye? Miyaka kumi. Miyaka nga kumi, jimwaka tambla. Otio, Wajja mufumbo we ngo ino mwana wanga tuinda naja mufumbo we yampasa nino mwana wange omwana eh mwana ange nga kuze kuze mwala afude vuda kuze nga kuze kuze okay kati kali kyo nchitegete mubade bafumbo yes kati buzubwava buzubwava nagenda niyola sente nga mwana wenda Tine tu singa yoko kubintuwe rumu. Mwe ula sente, ye ula sente mika? Ye ula kukadabidi. Kati umami sente zeo za tegweziba zikuwatida kuhu? Anti nange nariku kusainenga. Okay, ya zeo ula kweno kuno mwe imidida? Zena mwe imidida. Kati ambite kete. Kati netu singa yoko motoka. Motoka? Singa yoko kubintuwe rumu nga kuliko ni motoka fuwadi. Motoka forward zinezo isombo msengi loza. Zezo sewa. Forward, nga mwaina mku senti. Mwaina mku kusombo zofu singi motoka. Sante zaali huo kento noto nunenga siza amani. Katini tuungila muka, techisela uchatu uka. Nga mbanku wata. Soko ulinua, sina tuka yuna. Buwa mteka msente mbiznesi ya liyakola. Nga mzeoze. Mini mjata ambula jitia. Mimi mujata ambula nga weji chompola mpola jali nga tejiza. Jaso kanijiza muka amani. Levia marani vige nga
business egwa mpola mpola. Okay. Ngegende tabuka. Ngege tabuka ngetabuka lwa mala ne bigwa. Zo sente nga musasula. Sente twasasula ngayo katunoto mpola mpola ni ngengeri je byali ntikale bali bali bagala sente zawe mbya mangu mangu. Atezibamu na magoba. Atenga zibamu na magoba, atenga zijja kitono. Gakulira kumukumu aga bachela na nikabo. Gakulira kumukumu. Kale nga sina ngeri yonaje nsobola chikolamu. Kati mwami. Okay, kati sente zagenda nga zikula. Chokanga business jimwaje olera. Tereta. Yongera kugwa. Yongera kugwa. Gwe wajeta bangamu. Business mwami yajiberangamu. Nganze njingira mu kitono. Kitono. Kito kiza tuwamanya anga nyobi ya business, ugena maso. Wamuagira anga wakizingo mchala. Ok, kati, obado chakiza kunyonyola. Ni musika anga mutambula mkede, ola baba anja, nga bali kuchi? Ola watu banja, nga baba anja. Nga baba anja, ni hila nga umainti bie bia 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 mangu mangu. Atenga business, teta ambula chiri yao. Nga bote bale seyo kubanja, nga bulikade baba weu. Obuzibu vawa. Obuzibu wavanga kubali batu banja. Mami jaya sente. Na ate na hivi atu kechisela. Mami neyesha anga naduka. Katinga duki lachi? Na tingolo wavanga sente. Atenga sente tewali ne business nge good day. Teta ambula. Na anonya magezi gonofu okula wanga yete gula wafu na kujialaga. Kati. Gwe omwami lwa tumutuuzanga ko kiri yao kumuga nti mune sente tata wabaana. Namutuuzangako naye ng'era nga omanyi nti nga y'omusajja. Oluusi kyaba ayogedde kyaba alina okulembeza ebiseera ebisinga. Nange nensalasala ku magezi. Kati tewayongeramu nnyo okumanyi nga gamba nti kiki kye wateekawo okuyiiya okulebeka nti kuba kati wali garanti nga wali muntu wali wasayininga. Nga naye balina okubanga bakubanja. Kati mbuuza ekibuuzo. Chichi chiwakula ungo mtu kula ikandi utasa embele. Chena kula unange na kuata emoto kanenji tuunda. Moto kachi? Fawadi? Moto kerije na wade nkugamba kogwa sose wajita fawadi. Okay. Binewe chisombo mseni. Wajituunda? Ngate walua jisingayo. Atenga na jisingayo ilani mala ni ntuunda. Waina kadi yae? Kadi nalisi jina. Kitu kizani walofu semu yae. Urunuti mtu kajota ina kadi yae. Nali ntasambira. Walaba nge bitubita buse? Nalaba nga bita buse nga sina chakula. Msaja duse ya ndeseo. Siraba nga bulichimuche esivye nga sina wintandikira. Nga ndaba nga nkomi kwe kutunde mtu ke. Pati Buwajituunda? Esende waziteka kwa? Esende ni nyongela kwa mbusiness. Nilanga njagala business ndabo vee kula kulidamu. Ngolo msaji ajukusuri dewa? Ngajinsuri dewa dusa genzi. Kalifo chokwata esende za watuna mfuwadi? Osokosa sula wazadja? Ate wa yongela mulimu ngolo zebuna akula? Nga manyito mulimu kugenda situ kamu mko. Neyongera okubantikale nsobola okufuna muko sente zensasula abasajja bali. Okay. Naye era nebigana. Kati oluvannyuma abasajja mbikwira wa awonda bakomera liri kutunulira. Era ebyali twali tuli awo nga ntudde ndi awo mu business ntudde omusajja agirekawo nga nze embeeramu. Nagenda okulaba bandeetera poliisi. Ne bankwata. Ng'ekiddako komera. Nivantwala, nivansiba. Baa kufuna nga teda kuhemili ya dimutunumu? Nga tewali, msaje yandi neimili de ya duka, umwana wange na ya vitide, nga na ya ja. Adi ye mtu, ateka atagenda kulachi. Mama mtu nyo, chitegira. Katina, ugeno kumaliza nga wakutadeo? Nivantweka yu mkumira, nivansiba. Baa kusua mkumira liyaba chala? Nivansiba mkumira liyaba chala. Sente. Sente. Miaka imeka. Mansa lile miaka itano. Miaka itano kwa joino serving. Okay. Katijo jawedeko. Miaka jawedeko. Wavayo. Era wantadde. Nzijukira
bwetwa semba ko okubera mu komera najjo ne mukushanga ko bichukira bulungi aha kati uwacha nacho cha chowa wendache wali wangamba ko bubu jiji omusajja buzibukirwa cho mwina ko busungu omusajja mwina ko busungu bansonga ebanga lyonali emaze mu komera emyaka etaano tasobodde kujja kunfeesinga ko tasobodde kujja kundaba tasobodde kujja kuntuukirira oba okubeerako nange ne tunyumyayo ebigambo wadde ebibiri mukomera musajja teyakyala uko yadde omusajja teyali nnyako mukomera ku bbanga lyonna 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 ery'emyaka etaano naye nga neewaayo ne mufiiririra ne bansiba ne ngoma kati wabeerawo otya mukomera mukomera yeah abani abakukyalira kuko wabanga omusajja otakukyalidde omwana wange yajjanga karate nkijjukira mu bw'oŋŋambye kiraga nti yakusibya ate bali banoonya ye bali banoonya osanga ne yabandi badde bamukwata ng'oyinza okugenda mukomera nanti yagamba nga buli we namuyitanga ngamba jangu jangu ondabeko nga ngamba bajja kunkwata bajja kunkwata bajja kunsiba ne mugamba tebasobola kusiba kubanga nze olwedde ndi ku kibonerezo ekibonerezo ekyali ekiki bakikutikka bakintikka naye nawe era newobeeraze n'ompita siyinza kujja mukomera nga ntegere nti bannoonya ate nze nzijje gula kisoboka ate tebasobola tuteekayo babiri kati ekisinga okukugamba embeera eyo yesinga okuyisa obubi yesingira yampisiza ddala bubi nnyonnyo ate n'ekirala simanyi kati kiribo kigenda mu maaso kubanga ndabira ddala nga omusajja embeera eno gye ndaba yakyuka kugamba afunamu okutya mu mutima okutya kungi ebbanga lwamala mukomera gye namala mukomera n'ebintu byoŋŋambye bya obutajjaako mukomera otakola ki kikyo natya nakati omutima gwange tegunnatereera kiki ky'olowooza muli olumulowoleza ki nga gwe okusinziira ebbanga lye nabeera mukomera n'atajja kundaba ne muyita n'agaana okujja embeera gye yandaga n'essaawa ya kaakati kye ndabawo musajja yakyuka kati oyagala kusinga kumanya njagala n'okumanya kwandibadde awo naye njagala kutegeera ntandikira wa kati essaawa eno kuba sirina kye nnina buli kimu kyaggwawo omwana wange talina nnyo nti oba amaka mwalimu agazimba gamaka gaani amaka gaffe ffembi mwalimu agazimba n'omwami nga twagazimba n'omwami naye omwana wange ye yasigalayo ew'omwami waka waka nga era abadde ng'aviira ng'eyo majja mukomera n'andabako naye nga tosobola mubuuza nti oba mwana wange oba n'omukema ngaawo n'obeera awo n'okema omuntu omukulu teyala munnange soko obeera awo ndabire gundi kale mu stadinge bwoti olabe kikyali oba kubanga ndaba yakyuka oba alina omukazi oba talina osobola okuba nga omunkemerakemerako naye ng'ate sisobola bigamba mwana wange kubanga mwana muto kati ye sisobola muyingizaamu ekyo kati ekikuluma mu byonna kubeera nga kisajja tekyakukyalira embeera ze zakyuka si yooli ow'emyaka etaano emabega ngaolunagenda mukomera kugamba oli kubisira omusajja saamu gwe wayagala nga nebanna kusiba si ye saamu aliwo kati si ye saamu waleero okay kale ngatujja kulaba ekyokukola ojja kusooka ompemu obudde tulabe naye gubeera mugumu okomera si ye nkomerero era ojja kutuuka ebintu byakutereera maaso awo okitegedde omukyala omuwulidde ensonga ze yakombe nyinga mumulabye nsonga zakusibwa yasibwa yaleka omusajja waka Uncle Sam yaleka omusajja waka n'omwana tamanyi kigenda maaso kati so kalutegeze tulabe gwe baleka ewaka alabidde omwana n'amaka yagalabirira yagakuuma oba
Chala Shamza. Fanje. Kulika la mkomera. Nambundeyo. Uriotia. Buencho. Nengo yogira mpola. Yogira mpola. Chichi. Tona kutelela? Telende. Mbembele patete. Misango jona jawede? Misango jona jawede. Tewaliche wakumanje? Tewachana chwakufunane? Tewaliche wakufunane. Okay, kakati, mkali kulika yu na ye, uine mitubi wangamba, mesele yutuanyi miyamu kukatonu, kusonga za wakao. Nadala kumuami, Uncle Sam, zina mtu mali Uncle Sam. Kakati, Uncle Sam onu, chitufu wa mule kilo umuana, ina mabadeo, nge mitubi kula zi, babi dukanya mpola mpola. Ebi mbabi koze nga bilunji, ebi latepate bilunji nga. Nenja kusaba uwele muka kamu muko ni kwa kuwade mizo kunye zamu. Nenja kusaba uwele muka kamu uwele mtu mkulu. Kakati, vitu bisinga bili wana. Kompyuta kuno, kutujo kupanga tuvila vila mpola mpola. Ama kago, giwale kamu Uncle Sam, ne Joanna. Si wewo? Wewo. Idawe bachari, tepavanga u. Mwami Sam, bao, no mwana uja wana. Sam chisoka, chena mwaga la kuyatuki zovu na njiziwa. Ngomu zati. Naga makanda video mwana ono. Techa. Ila yale mkulaje? Amulabi. Amulabi dita. Wachiteke danga mfako. Ngabu ulaba wano. Banyumi anyumi amuko. Mburunji, ni inga lafu ya bantuweli, nkula gana ya tata nechi? Noma. Noma na wanyumia, mbozi chino chili chili. Bali mudira wanyumia anyumia. Hilo balabi. Kakati, mwaka tige mbozi yawe. Mwana umuwala pa muita Joanna. Ye murugu nye li tata. Jawalo kubuza. Umusaji uyu. Okuvena sembo kubeda ko. Okumitinga ko mkomera. Ya jeo kuna kulaba. Omusajja tayajja era tayajjira ddala. Samulabako. Okay. Kati era omwana omulaba wano John ng'amugamba nti taata munange lwaki togenda n'olaba kwani? Omama. Lwaki togenda wamani n'omulabako? Ogamba. Ngenda akumbuze. Ng'abuuzaani? Bwe genda omulabe. Anjagaza ki? Omulabe. Mulabe biki? Ole wa mama woi, ugorupi ya kunye kana nila. Yane imidira, uja mgani ula loni, mama woi. Siku kusiza, wadu wadu bangachi. Mia katiziwaze musamu. Jowani, gochari mwana kutoma yusu vya makagangi. Mama woi yane imidira, nito ula loni. Ujua kunuji, sende zini midira. Chofu raba, saa chatu kwa nungu kwata, nangina soka nizi uka nilienda. Niko mao, wakumba uli jamaka. Toke nda hiyo kulijo? Akumbu za njaka za acha. Jawani, mbongo chima yiti zini tata u, nzini tata u kuzana. Saka kumanyi. I don't want to know. Aizo, fury stories. Saka kutibuwe. Chicho tani. Ndabani. Ngende mulabe mwije mukomera. Ngatunde motoka. Taina kadi. Ebi yakola go bimanyi. Ani akwada magezo kuja kunanga ngazi. Ada kwada magezo kuja kunanga ngazi. Sadadi ntigamba. Ori nyamwe. Njo wani. Wanuze na simba wo. Set was gone mama wo. Ushiraba. Wanyo likana kati ukuzi. Tuweza mbeka wana munana. Tuweza kuna fina. Chila gantumana ya kufako. Tana chafamu gamba. Mweka soo genda yu. Oina mgane. Dawa mkwe gali degeo na yu kwani. Kumama. Kwani mama ya gala kula chini. Kula bako. Ni wanu wangeze mfuga u. Bango koye. Tamu nao gende. Ngama mwe ya mteka mkomera. Aja kuige mpisa. Oteka mwenye ze samu. Ngambe chira. Bidon
Oveta mudiro. Nzo nsiya samba kapira. Lwacho bicho oveta mutebe nibera wano. Lwacho bicho oveta mutebe nibera wano. Nzo nzo muta mukuru. Nja kwere ne bidole bino. Ngo biteka mutebe zange wano. Wano wo. Ye dada. Yena sasa olesa pusi. What is you are pusi wano? Nze dadi mbade nkusa ugendo rabimani. Nsigeda. No, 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 no. Mama ya sayo kumwana. Mama ndo mwana. Ya janao ngoli mtu. Buzibuchi gwele mami. Buzibuchi? Ah, atuwa ni buzibu. Ati nisita buzibu. No, this no ino kozo walamu. Tena buzibu wana vana. Mchala mbulonji. Kabili mkumbila tobi. Kakati jone, ando kankubodi. Kale nsonyo kukwatako. Omchala oyo, mama uyo. Na yomu saji ya toto mwabu toto omi? Na yomu wabu chie? Buyombi. Mwishi tegele omu uira. Ayokira chie, ayokira chie. Vita kuatagana. Ningamu msaji ya mkumira agenzo mkozechi. Wagendo mkozechi. Mbota singana. Nika mwana ino mwana. Mbawo ino mwana. Nika tri na vizibu jomna. Aneko vila kanjijeko. Nibu. Ha. Ovuka sanu ria gudeo. Bwe banga joke na umanya ngati zende moto mokoro. Kakati ngenda sale mvi. Ogira ko perekera sale mvi. Ejo chiwe. Mama wo bwe yaja wana. No ndi totwali wana. Twali mengo. Ye twa so pangisa. Me tukwa business. Ma tukoze business bitu bingi. Hadi bwe yero kala kadi wo yakali akala katona. Twakate kambuka de wali asatu mbutalo. Sete dala sako nazija wajaja. Then brother na pola ko sente nizito ole choka mutaka ninga jeri itaka na tuna jeje ali yamba sikira kunda bwe kunyora ngambi ya mama bwaroge na amukola chi bwachi tiyagano kujjo kuchali nange semana nabiro wa zamu nenga mama ebyo sanga bye bilibwa nga mati lati mukola chi omukwata anyway jo nechileka nenga amulimba limba na amugama ati anja kola chi njagenda njagenda bichi omwana amulemera okola chi genda nambuzabuza namuganja genda nzeka naye ngo mwana amulemeddeko ekyo kyo kyale kyo kyanda ke kifana ekyo nyi tekola gani wakanunje sikena gena mukomera totege sikena gena mukomera mama wo ade kuma chisoje akome wana ya kusanga wona kwa sikena kuleta mukazi mulamu onje wana eh sero sikani mama wo na ye yana imirira setu zijayo fizikana ni muduka ko ndo musiba mekinye to kugwa tabu ngali mbe singa sando za komeo setu jowa to chimanya bebe yangu mboze chira nyambaze kofi nyambaze kofi da mukama kongisa wetu avao walo nako mwala lu yali agala ku sente wetegerezao na jamu diro ulira tadi nsaba ko kuchi ku sente ngo mwana ile vunanyizibwa na afuka mira ya sai mtwaro 10 omsajja anko sam ngalinga zalo no mwana amalaga techimwisiza bobi namwamba twali buzibu era uyo namwe ya wo yako namwane kuhaga ninga matata chirebe kalavu yo mwana ne tata wili What is young girl with it? Eh? What's what you do? You said, Jagger. Well, don't be cool. Let me try to come. Carry him. Set us up. The Hagan Enoga. Namuga sent his yam to sing. You know, again, and ask Colossus. It will come in as a funa. So there's a girl, I'm going to go to the door. I'm going to go Tiali nyoso ngankuru na akulache. So, bwe bitu yipi akulache? Yipi yari.
Johan. Ogambye ki?
bibyo yamdulugunya kiro kiramba namaza nga mukasa akabozi wetegereze yebyo biendaba bibyo awo bwenafunda obusungu uyo nenzijia kumusajja o nihano kumuyalikirira iye baka kumwalawo Wetegerezo la bibyo. Mbirabe. Naye dalo musajjo no mukolecho. Simanyi yamukuru kutulugunya. Mukolecho no musajjo. Omwana uyo yarajana sina cha wakulaga bichi. Naye yambisa omukisogo mujana nyina si ekitawe namuga mujava mukangolechi. Ngende. Ngende. Era yamuyambisa bibyo. Wetegede. Waita kasera. Waita kasera. Babo baraba hatati haina jari agenda. Kumulimu enkeira. Basi kila ngombu lambo wabuli jo. Wete kilezo lawe. Omana najia. Na rumba chitawe. Zemuita chitawe kuba chitawa mkuzisa. Na munga ama tata. Lekena ukura. Ukunega nzika ku. I'm not going to be able to do it. Nisipa pesa. Toina nisipa pesa. Sika nisipa kupesa. Ya. Uja kwa mwana wapisa. Chicho traina ichikudumio mtuwe. Ya dadadi mikuwa ina njara gende. Uwe gara genda wa. Mamuacha li mukomera. Kati nisengira kwa nono uomu. Nisena nyumba kwa kuwa nisure mga mugu uomu. Kwa mwana kwenda kuza. Sama mangu. Ngira kwa nyangwa. John. Okebe mikuwa. Mbikoye daddy nanjala ntambula. Ojabika mama mawo. Ngoye. Sagala kumanyira. Njagala kufuna bufuti bulamu bwange. Mfunira abasajja bulamu kolechi. Uja kuundibya. Obo kitegera. Tata, isonga bazi mugamba nabanga asitegera omulaba. Era ni yekandagana akolachi. Na afuluma. Kira kanti omwalo no yeta byagala bino ebintu. Ne yembera. Embera ya munyegiriza. Omusajja wo yanyigiriza muwalawo bali bakomyewo ogena muka bali bakomyewo twabiko siba mangu zingiti nedadi nange ngenda agenda kubanga nzengi jowa ni kusange wakawa toleka makaga no paka mamonga afude mukomera zingizi nedadi nangu jasanga nga ngenze kakati nja kubuza yazina agenda wala Anko Sam yadda akawungeze. Omwana yali akomplaininze. Namugamba n'enkoyo okola ki? Okunkozesa. Yakubuuza ekibuuzo. Ewakaawo makaaga mmwe. Endagaano zaawo. Ani azirina? Endagaano naziwa mwana. Endagaano akolota? Naziwa mwana. Ani Joana? Joana. Wazimu kwasa bukwasa? Nazimuwa era endagaano zirina mmanya ge. Nenzimu kwasa abeere nazo. Soko sikitegedde bulungi. Wazikola otya okuzuwa Jawani? Endagaano nazimukwasa ne mugamba zitereke beera nazo. Bw'ali ogenda mukomera? Bwe nali ngenda. Lwaki oziteka mmanya g'omwana? Nanti nali njagalera omwana wange kubanga omuntu obeera awo omuzadde n'omwana kati nze nga nkyali ku nsi osobola okugamba nti kati gundi gwe ntadde mu kintu ekyo. Oba n'ekirala. Ndoza watiamu wano msajjao? No msajja ya nini na mutia kubanga, wasajja si bangu. Ni waleka tumugambi omwana ni nagano zili manya gerati ya chimanya? Kakati, tata wakuma huu, ya jango muntu mlamu, ewaka. Na ita mwalawe mdiro. Obalaba? Balaba. Na mugamba, mwala wange, ebintu yuwa ngambi na bilo uze zako, ila sige na kudamu kukusumbua. Omulaba? Mulaba.
Nendo zati afunye mu kumaji? Kumagezi. Oh la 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 la. Mukwami usanula. Jawani. Come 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 my dear. Come my dear. Eh, Jawani. Si vous êtes un peu plus de temps. Je suis venu à la maison. Kakati, vous avez dit que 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 vous avez dit Kakati, vous avez dit que Bidi. Akakodyo kari katia tekari kakumusonyiwa agreement yali bweti omulaba ya mugamba ngusonyiye bitu bivuddeko lugenda kudamu kola bichiche okusombwa kwegadanga ko na yemba de saba onete kumpabula mamozi yako tiyako ochitegede tegede endagano ziwakuwa so mwana huyo omusajja azisala. Yala sabaza acholoza. Bagala kutonda. Ah ah. Kati ndio naule. Ola. Kati yangu akama. Bobe bobe kupolezo. Ye, bera bide bya ko kosechi. Bota zimpa. Ye. Tusigala kugenda maso. Na kusumbua. Hm? Na kusumbua imiri mujange bera bine. Nja kusumbuira dada nyo pe popula. Nikole chibi gotu weka tokoneti. Popula de bulu. Sizwa mtu yena. Ati mtu yena. Gotuli mtu. Yesu wachisenge ubo litaka. Yungano ziku wa dadi. Nisi bawi. Ijuwa. Mbeba pula, yungano yungano kulechi. Sija kudamu kusanya mumiri mungi la jona. Sija kudamu kusanya mumiri mungi la jona. Sija kudamu kusanya mumiri mungi la jona. Yeso chibwe. Ozina watu zirina. Zina dadi. Ziwa ni waka. Ye dadi. Tiyamu gamba chini chona. Wabule azisaba. Wabule chitegela. Na mnyola mnyodemu hao. Omwana yageza ko gana. Na mugamba mama yangame ndagano zuna nzikole chi. Nzitereke. Sizikola ngachi. Sizikabanga. Na mutabukira. Na mugamba anti wotazi mpe ngenda kukida mbye mbade nkola chi. Mbade nkola. Olabi omusajja bali omubi? Mm. Kanziku we daddy. Ziwa? Hey daddy. Hey John. Kati yuvi wadu. Lete mpapula. Kari daddy. Mchudyo wana. You are it. Let him popular. Young one. Muxaka, we'll get a Zako Namgamba. Navita day. When a mother goes up with Namgamba, let him dagan. One agana. Buagana, Mugamba, walk on your company dagan is Katsugana could do Concora Fayachi. A Yokumi Bakako. What have you said, Joe? No, Mr. John, I'm calling it. Aleze mancho kino mkule la mbatata. Na heda lono msaji ya tegele o bata tegele. Kadobo cha yomba. Bari yao babo batunka. Omwana msaji ya mfunza. Olo kuwa omwana yali yako omwewa kako. Ngare diru edu wanti mpenda gano. Tupite. Mpa kuro omwana ya zireta. Njinga tama ina makuru gazo. Na azimuwa. Jowani. Zizi daddy. Kakati, leta yo gundi pen paper, tukulinda gano. Tukulinda gano. Ngasigenda kudamu kulusanya. Ditu papula. Tukulinda gano wano.
Zino zifunye uwe pali nyo. Tukolenda gano. Kisikenda kutamu kusumbua. Okutuwa jide mirime mirana. Yanguwa, yanguwa. Jewan, yanguwa. Kwa malo zimuwa, naita nechitawo. Ni watu ula. Ni mawandi kenda gano. Genda gane gamba zi. Sidamu kweba kako. Kubompa deche. En agreement yali nti mpenda gano ze nyumba nkutaniko ku HTV. Dadi zizi nonzilesi. Nakoze bwenyu no. Tawkiresi. Ngabugambi tugenda kolenda gano. Ndadi. Nimukunda mukusoma. Ndadi da kamera ndumbe, kamera ndumbe mwana. Okay. Pandike. Dena kuzomezi meka. Ya, mzirebe kwa lini wali hili. Chukena kula nda gano. Kasikenda kuda mkusumbua. Ya, dad. Ya. Ula uliji mwana wangi? Ya, Uwe lukulabili waka? Uwe lukusima dadi. Wansabi ugenda ukulaba kumama uwe mchimo kumera? Ye dadi. Na ye, nja genda yu? Nja genda mula. Genda yu dadi. Haa, ngeenda buwamu. Bo, tu genda fwena jagamba. Gwa ntute. Njo genda bubi? Dadi, tu genda babidi. Sigena na awe. Ilanzi kitizamu. Uchali mwana muto. Nini ndega mtu mala bintu bingi bipande sebi ndeka kwa mkono mpandike bingi ne dedet mama ngenda genda kola chi ne kopi ogenda genda ku photo start tuje mu kopi oba tubirike bwiti musigaze ndagano yange ne dedet no kati kale oja bitereze ne dedet mama ngenda genda mulabe Ngabu wangambi ngini mama ayagala ngini mulewe kumera Mchala wangi ngini genda yu osi genda nao Tugende fina? Tugende fina dadi nangenda we kumama Mkati fali peni Kajite kiza vino Ulicha nungi omutwe Jona uwe aki gondo wakio Kari dadi Jona wakio Jona wakio Jona wakio Jona wakio Kari dadi Ochitegete Tegen. Babu, yoyo mzaji ya kati. Kati hizo chili nti, indagano. Yadazi tuwala wa? Yala agenda kutunda. Yoyo mzaji unataina magezi. Na mzaji ya msiru siru nyo. Mzaji ya tategiri la kudara. Oli mkomera? Ndi mkomera. Obona abona? Mbona abona. Uwe asabi indagano. Uwe asabi indagano. Echida huko kutunda kati. Omana amuiva seko. Indagano azitute. Dara nkole ntianzi. Heze mani. Era. Mukasera katono mpa oka. Aga katalika wanvu. Bwene tekiriza ni biadako. Enagano ya zutu wala. Ya zimu jako. Mbo chitegira. Kakati. Neno zana stuzi tereka. Nechila bika yale agala kutunda wantu wano. Yale agala kutunda. Mbwatu kato za jiyari wa mgamba tu agala omukono. Guo mundu wali kuchu. Oh, Wete gereze chaduo. Kekakoti ya kakuyamba. Na ale mirelwa. Ela akoma o. Afu unzo mwano mundu ugo kumeka. Ugo kumeli. Amuga manjaka lo saini niwa. Umwana amuga ambo ngamba uku saini inga. Uyagara gaba maka agafe. Aranso zuka. Kuli kayuba ambi. Suzo teka kutu. Kuli kayu mkwana. Juhani. Nefa kutu jika lo saini ingile. Nini songa zange. Nisolufuna kase. Unu chikole wa watu wa chikole. Kwa mamota li wali mkumela. Uchimanyi. Ya, solufuna kase. Tito wakati jimbiranga business kendede muko. Yutumichi atambula ulungi. Unu chikole wa watu wa chikole. Mama ni anga anatati. Ah, ah, nalu wadu pa juzi, ula pa juzi wampa?
non ngamba mame yang na gaba place onetso ne kamri doesn't start out no people kola ne maize byange katike kamu sign ke kwa mota liwo katibwa ino chikola kusoro kubera ko mukono go mukazi tadi wa bagwa na batya mame ya gamba siziwa muntu ah ko oneke ngedem ora makarende hello jira ba katale ndinga ko eri yawo ebale na kuzaki ira bidubye kutuka usengire kuba mungu akomeyo njogede bube kati mbulo bogera ko sengire no koyenya kagambote ah what's that amukubaganya msaje no mu runyo mukogera era namusinga okuroza